su sense nyo kula mama nange wenje musamba inyo iwao kama yebaziwe yana abantu oliriza mwechitibwa nebaza katonda olokuntu salero okubi nokumfulo muwanguzi wonna ku lwalero nge musamba amanya gafe amanya gange bampita tino Grace Lilian yafuka mchala kasole inyabo gambirite mukono ngiri njala nshala tendo kasule tino kasule wow Grace amina mekwana nja fauru nje lujomba gama nchomu wangu zaayi ganile ratu nikide mchala kasule wanti inyabo umuyo mtu kubumlami wako yisi uwa liru amazima liru wadulu na kule ya teka teka inyabo yalutesa era munange na fetu bade tulinda abachala bade batugambye fetu wangula fetu twala abantu mu Easter paka mukujiria ewao akaluka atugwako abaliru nje unyiza nti omwami gwemba densubira mukate bako era nangamba banange omuyo mutukubo yachusize ekintu kino Nero geno kwe sago mwe wa mkama anga maliziza no mchala abachalu manjibi basuka kuntana ya Yesu inyawo kerawe batu wala mahuji ya malu abachala balimu hake ensu sako unatuge na muisteno kujukira kufa kwa mkama afe Yesu no kuzukira ero mchala ya sigalanga Yesu bamu tante kumusala banga akaba bala bonanga badu senga yewari mchala ya soka kuntana mchala ya zika Yesu walu eno kati ya magamba na ye pastor jeje kwe msuma jeje wana ulira mchala kasule kwa njuma batukiriza baami tualivize ka Easter kano wow buwe wanga bachikiriza echitacha kuchuja talk ok program wanu wanya julide kuko nge msomba nuhuliriza msamba na kamati utuvile kuntono waji uliriza wabula mwagino kutandiko kutegira wabusangu utia wabula mwenari ngeda kutegira na sanga anga mbela simbi okutwaliza wamu anga ndine mami ne dadi nga tulifena ne wabula msibu bine ntandiko natandiko kutegira ngo redi nsoma nga tipu ndi mu nasare ne mmala okusoma nasare ne ngenda primary naye ne wabaawo ndoozi ebyatuukawo simanyi ebyatuukawo wakati w'abazadde bange ne mama wange n'asalawo aveewo naye n'agenda nange ne nvaayo wa taata wange ne ntandika obulamu bwange okutegeerera ddala obulungi kati nga ndi ne maama yes neetandika obulamu bwaffe tewaali bubi kale embeera yaliwo ndowooza naye nze saabiraba ng'omwana nze nalabanga mbeera nnungi ndi ne mama wange naye nasubwanga okubeera nga ne taata wange obwolumu wendaba abamu nga bali ne baddadi baabwe ninga mbeya osanga nange nandibadde ne ddadi naye ne nsoma primary ne njimalako olw'ekisa kya Katonda ne nkola bulungi ne mpita ne ngenda mu secondary we natandika okugenda mu secondary obulamu natandika okula nga bukaluba nga ntandise ntuuse mu senior 2 we nagenda okusoma bawona maama yalinga abawerera yes olutata abaana waliwo akumeka mu maama mu baana nze yali nze muwala era nze nga bondaba ye musumba naye twalina challenges cause yalina responsibilities endala abaganda bange saali nzika naye nga nalina baganda bange abalala be yali alabirira kati n'akasente ke yali afuna nze okusooka ali mu buto nali simanyi ne esente ze yali afuna zaali ntono nnyo ng'afuna sente ntono okusooka nti luli mu primary baali batuweerera kati secondary wano nga kati yaliwo yekka nga sikyalina sponsorship
yali etuweza ko half katinga wano she's fully responsible buli chimonga ya chikola kuva kubieta requirements si school fees nga yazisasula nengera nkola bulungi senior 1 senior 2 awo buze watandikira ddala mwe nali mu kisulo nenfuna obuzolumu senior 2 ngewedde nga tuze waka netukomawo that is senior 3 ne wabawo omuwala omundowooza bwe yalanga nkoze bulungi kubanga I was new in that school nawulira bubi kwana kola bulungi mu senior 2 yange ne senior 3 nanzibako ebintu byange yanzibako my knickers nanziba ezempale nanzibako socks zange payemu nanzibako nebitabo byange ne jacket nebula katuwe miagula biagulira mkasera nga mfiri dua mkulu wa mama wange kwenye lise mama wange wumuto katika tukenze kuzika katuwe ya biba na ya jamu kuzika sama nyantini mkuziko kwa ya jamu ya yole taka na alituwala na kulira kee mikoro katumana abatubwe batu wabira mamitengiri hibiu wabati kukulira mufamile nti ngeri mehibi njuwe bitu kati ebyo byo nabi abe kulirwa nga ndi mu senior 4 ok nalwala natandi kukulwala kati antu wetu ava mkuzika natandi kukulwala nga waba wena kumuwiki katuka menti lwakusa tu lwakuna na lwakutano mbela mulwadde natandi kange mpewe mfuwa ngempewe mfuwa nempewe mpewe nga njiji nekumusana nga gwaka nempewe mfuwa ilada nempewe nga ndi mulwadde nyo nengenda kusikipe nebanzi janjaba nenga sitereira neze nakuweza gwankonga anterera Monday Tuesday mbera mulamu roku satuweruda kuru roku na roku tanoro mkaga mbera mulwadde nyo nebantu wala kudua yediri kumpi nisomero okunkebera nebasanga nga sina chenina sina malaria sina typhoid tebandoza nebangamba ntoba nina olubuto nebankebera olubuto nga ziriina nembagana ndujewa sina lubuto sina boyfriend kati nebambuza oba olina ekikuliralikiza nembagamba sirina kujja konti no na feel of recent nekyandibadde nti kikulira kindwaza ennyo tukakatekiseera kino kati nembeera awo mubbanga eryo era netandika n'okulwala amabeere senior 3 amabeere ne gazimba ne bageza kumpa painkiller ezo z'okumira n'empeka endala kuwonya amabeere ne bigaana ne basalawo bansindika ewaka kati bwe bansindika ewaka nasanga mama wange mulokole nanga nkulidde mu bulokole nga era naye atula mu buto bwange nga waliwo abasumba abaali bazze okuchachi yaffe mama kwaweerereza ng'era y'omu kwabo abaali abasembeza abasumba abo naye nga abasumba abo baali bava eno emutundwe kati nga mbiseera ebyo era omu ku basumba mukama yamuwa ekirooto nga yalaba nga nze nina obuzibu nafuna nga ndi ku ssomero n'amulaga nti bampa akakomo nti nenkambala era nga waliyo ebintu ebintuuseko era nga ngenda kudde waka nga ndi mulwadde era bwe kyali mweyo wiiki wennyini ebaali ku kyaki nga waliwo semina mwenaddira ewaka nga bansindise nkomewe waka bannongoza mabeere nga gannumira ddala nga sobola kwambala kaleega nga siri sobola kutama n'okulwala nga ndwala nnyo ne banga nti nzireyo waka babeeko kye bakola oba bankebere parali balabe ki ekintawaanya kati ekirungi wenadde waka musumba oyo nambuuza ebibuuzo ne mubuulira mazima era nenadde waka nga nina akakumo kennyambadde omuwala oli gwe nabagambye wewabe baali basamize katatawe musamize mukulu nnyo era wali omumanyi ku ssomero omuwala nga mumanyi era nga ye yaŋŋamba tanjagala point blank nga ŋŋamba mwana gwe nze sikwagala naye nga sirina kinali mmukoze ng'era yes ate nga she was a friend one of my friends one of my chubicomates kati wenadda ewaka musomba nansabira
after me telling him my audio bintu byange binali mpitamu ti ndwala nina kizibu ekinebwa ekiti ne bansabira kati mukunsabira nawuliranga amasanyalaze agampitamu nga gayita ku mabeere ng'omuntu alinga ataddeko switch amasanyalaze ne gampitamu zenta kuva ku mutwe mpaka wansi era awe namanyira nti mponye nangamba olina kyowulidde ne mbugamba ye ne mbubuulira nangamba owonyezeddwa naye ogenda kukola kintu kimu bw'oba ozzeeyo ku ssomero togeza n'olaga oyo omuwala tolina ky'otegedde sigala ng'omwagala mubuuze nga buli lunaku beera musanyufu ate sabanga kumala wiiki ennamba nga weebaza Katonda ku makya n'olweggulo misana ku makya misana n'olweggulo nga weebaza Katonda olw'okuwonya ebintu bye baali babba byo wasabako ko mu ddoomu nti waliwo ekintu kyange ekyabuze nga buli omwanga amatisbanange musomba nanoonya twanoonya kubanga weyabba ebitabo byange kimu ku byo byali ya history nzijukira bulungi twakinoonya nekibulira ddala kubanga kyali black book empale yange saddamu kiraba sokisi saddamu ziraba nenalako kugulu kumukokka kuli okula saddamu okulaba ne jaketi saddamu biraba yes kati awo natandika okufuna ebirooto ndoota nziruka nziruka emisinde ndoota mbangoba ndoota ebintu byesitegeera naye mukama mulungi nti nawona amabeere naye okusoma kwange kwasigala nga era ntawaanyizibwa kubanga by then nali nkola nze bulungi naye kati ntandika okukola nga performance yange tekyali nnungi nga oli bwe yali naye mukama wa kisa ne mmala senior 4 ne ngenda ku elevo saakola bubi nakola bulungi nayitira mu second grade ennungi ne ngenda mu elevo elevo ne ngisoma omwana kiwamulaga ku kintu nakyo saamulaga actually yeewuunya lwaki nasigala ndi musanyufu ate nga mmubuuza naye ndowooza yategeera nti saakola ki yawulira ku bannange nti saakola ki tebannongoosa naye nawona buwunyi kubanga bannange bambuuza nti waba otya ne mbabuulira kye nayitamu yeewuunya Katonda amaanyi gegege yakulaga kati ate awo yayisigala yayongera okunkyayira teyandaga obukyayi publicaly titanjagala era nga buli wandaba nga nzimbulaba ng'awandula eri amalusu but me already nga bambuulidde nti nina okusigala nga ndi musanyufu nga nsagala kuddamu eri mbeera ka nalina okukola musumba bye yali aŋŋambye mbeera yali yamaanyi yali yakunyiganyeeyo kubanga nalwala nnyo nga sisobola kusoma kasita mbeera nga ndi mulwadde sisobola kusoma ebitabo byange era kati ebyo nenvaayo naye nga ndowooza effekiti yeere byeri bye yakola byajja bigoberera bulamu bwange jjukira yabba ebintu kuva ku mutwe paka ku waggulu yabba sokisi yabba mpale nabba ne jaketi nabba n'ebitabo nenzijja nga nsoma ne mane elefu yange saagikola bulungi saasobola kale nayita but si bulungi nnyo ate ne by that time nga tulina na fees mama wange kati nga jjukira yali yambako okuweerera nabo bakuze bali mu universities nga naye kennyini nogenda mu university naye nga tewali ssente ekirungi nayina ekirooto ngate nga njagala nnyo namugambanga kubanga ne mu senior 4 naye namugamba nti ze njagala kukola ki njagala kukola nansi njagala kusoma obusawo naye we saakola bulungi ne ngamba nsobola kukola nansing wadde sobola kukola wa dokita kati nensoma nansing yes nensoma nansing naye era na kati ne mmala nansing yange naye mu eyo mupiriyodi nali mu senior 6 nali nina emikwano gyange be nali nina ndi nabo kati tetutambula nabo nga tukomunikeetinga ne mmala okusoma ne ntandika okukola kati mu mikwano gyange omwe mwali omulenzi nga yali yapropozingira nti ayagala kumpasa naye ne lutambula bulungi naye ne wabaawo ebyatuukawo atasobola kukola ki amangu ago yes waayitawo akaseera akabanga olwo
mama mutula gwe oli musabi mama wange ye yali musabi era obulamu bwange bwonna buyimiridde ku sala ya maama sala za maama SU naye wali wa maanyi yes SU nali wa nalimu kubanga era nali programs director yes omwana akulidde mu maka g'ekirokole Amana akulidde mu maka g'ekirokole akulidde mu SU yes neetandika obulamu nevaawo kubanga nali ntandise okukola nga nina wenkolera eyempigi we kept on that was a long distance relationship he had just told me that ayagala kumpasa kati era twagendako nerumu ewaka n'alaba mama wange naye just mukubuuza nti mukwano gwange aze kunkyalira sigamba taze kukyala nti yakola mukolo nedda naye kino kankiyiseewo nti nali nyingezeza okuyimira naye natuuka n'enkola ki netukwata meter box katoobuzibwe bwava tudduse emisinde naye tujja kutuuka tujja kutuuka nti kati wano webigenda okutandikira ddala nga tukomewo abalungi mikwano gyaffe bulungi tugenda kuba nga tuwummulamu kati ne tukomewo wamu n'omuwanguzi waffe tuvaawo tukoma abaana bali mu kyaki bawuliriza obujulizi bwe baŋŋambye bali mu kuwulira abaweereza bapapa leero bakyali ku ssomero naye nga gye bali olwo mu buweereza obwo bwewalinga olimu ng'oweereza mukama bwe wava mu secondary eno mu kyaki tolina mirimu gye wali okolayo ng'omuweereza mu kyaki eyamaama eya maama twalimu nga ba asha twali tuyamba nga ba asha si nti nali nyiiki ndimu nnyo naye nga mbeerayo nga asha naliyo nga asha for some time nenvaayo naye nga we nali ku secondary nali programs director ku scripture union yaffe program director mpozi yabakulaya akwata programs zonna ezitambula mu wiiki kwegamba yateekateeka ebikwatagana n'abo abagenda kubuulira akwatagana wamu ne chairperson ne bamanya ani agenda kubuulira eno wiiki olunaku kyo kigenda kubeerawo mu maaso era ne program throughout the fellowship era gwobwo bikwasaganya yes binali nkolako kati kwegamba I was a church girl nange nkulaba nga nkulidde mu church gweyaniriza pastor katuti yes nkulaba tubatumiddeko bonna ba naku zino bayita ba papa ne ba mama be babeera abakulu then cha program director n'abaddirira okubanga bye balina ono program director yonna ababitegeera yes bawuliranga emirembe n'essanyu nnyo nga mpeereza katonda mwe mwali obulamu bwange nze I wasn't involved saali involved kintu kyonna ekirala naye kuweereza mukama nze nawulirangamu nnyo essanyu kubanga nali mmanyi ebyo binali nkuliddemu mwe nawuliranga obulamu saalina kirala kyonna ekyali kinsanyusa wabweru w'ebyo ebintu kuweereza katonda ng'essanyu liwulira yes bwe mwana wamalira siniya 6 aba akuliridde myaka gibeera emeka egyo otandikira okugenda okusaba ne medical obanansi nali mpezeza emyaka abiri yes nali mpezeza emyaka abiri nkulaba kati awo nga ntandise okusoma nasoma nasa ntandikira mu certificate kubanga baali bampeerera ate nga kuweera okwo baali basobola kumpeerera mu certificate kubanga we nali nsomera wali kumpi ne mama wange waakolera so eddwaliro eryo yali teyansasulira yes ne nkusoma certificate yange still era nga ndi church girl nawe nkulaba okuledde bwe namala okusoma kubanga twamala myaka ebiri kitundu nga tusoma naye lwakuba tinalinamu pepa zesaakola bulungi ne banyongerayo emyezi emirala mukaaga nsobole okuddamu eyo pepa era nagiyitira waggulu nnyo ku luno nga mmaliza kiso wonna so wonna wamu gyali myaka esatu kubanga gyali ebiri kitundu wegattako emyezi mukaaga ne giwera myaka esatu
Bubuvu dengo lifunansi. Yes. Na vayanga ndi funansi. Katwe nalindi no kola. Tebampa mulimu. Tebampa yo mulimu. Neye mukama mulungi. During that very month, name for normally may well, but still in a Christian organization. Eyo MPG, which tongue of Charlie MPG. Now, Bessie, our Yen, which you will get Kampala under Eden Revival Church. Yes, Nangina name Kola. Nafuna yo kuganja kubanga saru wawo Nevan full assistant nursing in charge. Pozo nursing obera mu general na wuna. Yes, jo nursing obera general. Okay. Yes. Uri ajova mukulu. Oba muto, mvubuka, obo bakola kwa. Yes. Era nakola, mukama yampe ekisa. Nti ekifo kyali kirungi n'abantu bali balungi. Nti we nakolera, era still. My Christianity wasn't obulokole bwange tewali like interfered in you. Kwa ina singereji ali nti Christian environment. Yes, nga wali wu okusaba tusaba, nga tufune naku ze tusaba. Kama nabira wachisa jendi, and along that mukukolo kwenemfuna omwami yali yanjogereza tayagala kumpasa akaseera kukakaseera kwandoozi bakiko kubanga nali mpezeza emyaka ndowooza abiri sirowooza ne nali mpezeza emyaka abiri mwinaawo mwana omuwala yenaawo aba ategeera ekiddako. Yes, ne tutambula nga tuli balokole ffenna nga katonda tumumanyi. Jesa bagambye ko nali ntambulidde ne mu kitongole kino kye bayita Glovimo. Nga bagamba no sex before marriage. Ngera tukitambuliramu ekyo nga ffenna tukimanyi. Epesa wali olina kuko nali ndina ne kakati nkyali lina epesa lyaffe epesa bali kujjangako nga bakuwa ettaala y'omukono. Yes. Ng'olizaayo aha abali eyo amapesa bagazaayo abantu abali eyo baba mu baagalira bagateeka wansi wa bitaana. Simanyi n'abasinga era baabize kubanga nina binalabako babazaayo ne babawa ettaala bannange musumba mitala ebiseera ebyo naffe nno twakitandika wano waffe tunaabawaaki naye abaana bange gye bali beekuuma mbali nze muwulidde bagenda kukomawo amiina tukola endagaano ne Katonda tugamba tekiriiyo mpaka ebirunga bituuse amiina. That was great and that was really great nga nange nkyenyumirizaamu nga kya bbeeyi myaka 2-5 nga okuumi naye zasitaali nga bwali omubi simanyi ngeri gye twakemebwa koza ali sibeera n'oyo omuntu nga ngenda ne mmulaba ne nkomawo nga sisulayo ne simanyi wali ekyabaawo ndowooza kwono natukamuko nga bukiriye godship yali mwagita anti abamu godship mugirwamu myaka 3 mwekyali mu godship yalwawo izo godship ezo zirwawo ezo era ne long distance relationship ekyo sibyagayirako dde kyanviirako obutaagayirako dda long distance relationship tugenda kujogerako eri abaana ab'obuwala tuyina long distance marriage ne tubira ne long distance relationship. Eyo yefaanana etali kibi ogirabamu nga nze nja kwogera ku long distance relationship kubanga marriage sigimanyi nnyo. Long distance relationship nga omuntu tetobeera kumpi naye nga ng'olinga mu district endala nga naye ali mu district endala. Yes. Kati nga mwogerezeganya kubanga mulina amasimu mwekubira amasimu naffe kati biseera ebyo twali twekubira amasimu ko already twali tulina amasimu ye nga ayina esimu nange nina nga twesindikirawo meseji nga twewaŋŋana verses tuzaŋŋanamu amaanyi era nga byali bya Katonda tewali byali birotatingiraawo tugendawamu oku overnight bino bisemina nti kusaba mugenze wamu ne overnight si passover nga tugenda wamu kubanga ebyo bye twali tumanyi
Ebyabeerangawo. Ah, ne tutambulanga tuli basanyufu nga tewali nsonga eri awo. Naye kati lwali lumu era nga bwe ngambye nti natambula ndoza bwali buwungedde, twali tugenze mu kusaba ne nkomawo, kati sasobola kudda gye nali nkolera. Long distance relationship wena okuddayo mu district ate obudde bwali bugiza ate nga ngamba simanyi I don't know how naye no nawambibwa simanyi obwongo bwange bwawambibwa nti kubanga nali ninawe nali nsobola okugenda nga nina ba relatives around in Kampala balina tugamba kintu kyekwasa nnyo kintu kyajjabuzi kyajjabuzi. Ah, kati ate engeri gye twali twewa budde kubeera wamu sita naafuna omwaganya. One thing led to another. Okakana nga meter box tugikutteko tugamba kuulu obudde bwali bungeera manyi obudde obwo nabwo bukulu nnyo abantu abali mu relationship kyekimu n'okugenda n'okyalira omwami at least ofuna omukadde w'ekkanisa oba omuntu ali around n'otagendayo obudde obwo aweva maaki mwenna muli banna groovimu omanyi obeeramu kali akagamba ffe tuli batukuvu ate nekyakye njagala kuyisaawo nti nalina n'emikwano gyange abamu binali nkola nabo kati ye ngaali tumanyi bino ti ndi mulokole ndi mulokole ndoza yali angasi simanyi bwe yali ayimiridde naye omu ku bo nalyoka ngaananga ate n'omunnange nno bino bi long distance relationship si byangu n'omuntu n'aba nga mulokole tomanya seba bikwa okukuuma buno ogundi this relationship oyina okutte okukola ebintu ebimu okulaba nti omuntu omukwata ki like you omuntu omukwata nyopanze like omunyweza ene ngamba ntandika nti okukola bino ebintu kati so bwe twali tuli awo babiri kati ebiseera ebyaggwe luli emabega nga wagezaako mugamba nedda tunyweze kye twakola era nga ngamba nti ne you a girl of integrity era siri kyerabira ekyo nga yangamba nti oli mukyala wa integrity era ekyo kigambo nga nfuba nnyo okulaba nti nno nkinyweza integrity mpozi bwebwesimbu obwesimbu kubanga namugamba nedda paka wetukola ki wetulifumbirwa nga tugatiddwa mu bufumbo butukuvu wetujja kukwata ku meter box naye lwokuba ndowooza ebigambo biri emikwano bali be nali nkola nabo bebaali boogedda okutuuka nga ndowooza obwongo bwange bagenda ne bukikwata ne buyingira mu mutima gwange ebigambo ebyo abawala kati kiseera kino we nali naye naye ne ngamba lwaki sigezaako kiri kye bangamba amagezi kasita tugasabika bayogera magezi kyago nti olina okubeerako n'omuntu by that time nali ntandise okulaba nga waliyo yalina mukwano gwe kwa waliyo ku overnight olumu we twagenda ffenna yajja ne mukwano gwe yangamba oyo mukwano gwe muwala kanoza nafunamu okutya ne neerabira bye mbadde ntambuliramu ebyemabega bye mbadde nzikirizaamu ebyokwekuuma ebyokukola kye ne ngamba nonno muwala tanzibako omusajja maybe I have to take another step olwokuba nti no gwe tosobola kumulaba ali eno wala ate nga katono omukyala yali ali naye omuwala yali ali naye ate nga n'ekirala ayina oyo omusajja bye yali yangambako nangamba ola simanyi n'abasumba simanyi baba bakola batya kwegamba within that shortest period of time we nali naye akabanga olunaku olwo bintu bingi ebyatambula mu bwongo bwange ne byegattagatta ndowooza nebinafu ya wole eyo gyenali neetaddeko ka protection ako ekisenge nekinafuwa naye wekyabeerawo nawulira bubi nawulira nga nninga eyambudde nzenna nga nsigadde bwereere ennaku yannuma nagenda mumaaso ga mukama nenkaaba neneegayira nengaa mukama nsonyiwa nempulira bubi I felt as been undressed completely nga newe ntambula ndowooza buli omu ategedde kyenkoze eki kyenva kukola kubula wasulirayo ddala era nalina osula kubanga obudde bwali buzibye nasula naye kyeki after that emirembe gyanzigwako era neyeetonda nagamba nsonyiwa biki
kati nga ina sina chachi kuyachiba deo bilingi kwa ugambi wali ba kutende kwa na uwetega mwa ukatono tono tekuwa alimitu ya kuwetega kwanga before jali ya tuwari tusobode kube nanga we had kept ourselves kwa there would nothing that would take place between us nga tewali kibaawo naye ku olwo olunaku ebyo byonna nga bwe nkugambye ebigambo ebyo bingasegase bekansitani yalina engeri bwe yalukamu ekintu kye and I lost my God kati nawulira bubi ne ngamba bannange kyenkoze kiswazi kiswaza nze zekka naye lwakimanya ne maama wange kimutwalira mugwanjukira mukyala mulokole mubuyereza ne mpulira bubi kati ne nga mukama kino ekintu nina okukola ki okita naye ate kati ndowooza olaba kati ngeri wenakola ekyokitwadde nga neenenya but still kept on condemning myself nga nga weesalira neesalira omusango kati mukwesalira omusango ogwo ate ndowooza sitana te we yanywereza ddala ne mpulira nga neekyaye ne ngamba naye even this guno mukwano gwe ndimu omuntu ananjagala kubanga wali ekisa ekyatuuka nga buli we mukubira amasimu ng'oli omuwala agikwata ng'agiddamu olumu nga naye waali kati ng'agezaako omuka naye lwaki okwata ezisimu zange lwaki omuddamu kati ndowooza omwana ye yali olwedde yakola ki yeegombadde omulenzi nga naye ayagala kundaga nti waali kwegamba nebitabuka netusooka netugamba ki titwewemu obudde fe ababiri nze n'oyo omwami akasimu ke kasinga okutabula kasinga okuntabula kubanga yatuuka miseera n'omukyala nga atalika okumpeereza nga meseji talina omusajja ti ndi naye kati ndi bwenti ne bwenti kweganga agezaako nnyo okundaga nti ki yamulina akozesa simu ya mwami bwe yakozesanga yakozesanga iye mukyala yakozesanga ebye nga nsindikira meseji nga nange nga nzikwata mu busiru bwange nsindikira musajja nga mugamba naye lwaki okola bino nga yagamba ti nze oli simwagala alimba kati ne mugamba omanyi ngenda kujja eyo njagala bino tubimale nali mpije nali mpije eyo munda yes nali mpiji munda eyo kati ne mugamba ngenda kujja tubitereeze kubanga sagala bino ebintu byokubeera nga tetuli steady ngamba kino ate omuwala ngamba kiri ekirala nangamba kati ye nangamba nti gwe nakugambako nti ngenda kukwasa ne mugamba nti ye tetuwaanga nakugamba esobola gamba bantu babiri ne mugamba ne still oli lwaki ansindikira message ezinsoomooza ezindaga nti nno waliwo ekintu ekigenda mu maaso wakati wammwe kati ninnya mmotoka ninzija mu kibuga ogwo omwaka ogwo njukira ogwo omwaka ogwo ngujjukira bulungi yali bbiri bbiri munaana nga guggwaako bbiri munaana kati nga guggwaako awo bbiri munaana ne mugamba njagala kukola ki njagala kujja nenzija jali ne tutuula naayita omuwala omwana yasooka neyebulanka nyenakamaitakenda kutya neyekyanga kyanga awo n'oluvannyuma najja kati weyajja nange olwedde nga obusungu bunnuma ate nga by that time nga ninamunanga obusungu ng'obusungu ebunnuma kyonna kye mbansazeewo oba nsoosa kirowoozaako oba sikirowoozeza nga nze nkyogererawo kati so omuwala weyajja n'abuuza nti kati omwana naye yajja ng'amulumiza n'agamba ti ogamba nti tonjagala lwaki ojja waage ne mbuuza omusajja ti lwaki ogenda wooyo omuwala n'omala nesaawa n'obeera paka saawa ttaano ez'ekiro oba ogamba nti tomwagala bonna batuuzizza yamuyita yangamba nti yangamba kale jangu tubituulemu ebyo byonna obyogera naye waali yes ng'omuwala waali naye ng'omuwala alumiza omulenzi onjagala era ojjanga wange n'omala yeseera kiwanvu lwaki obeerawo ng'otonjagala ebyo nabyo biraga nti onjagala naye omulenzi agamba nti omuwala alimba kati ye omulenzi yali yammatiza dda nga ngamba mbu omuwala yamwekwanira okitegeera nange saakiteekamu nnyo ebirowoozo nga nooza ba kituufu tomuwala yamukwana naye nga omuwala ayinza otya okukwana omulenzi gwe n'otagaana ekyo bina birowoozamu oluvannyuma nga mmaze okuvaawo ng'obusungu olwo bunnuma kati nangamba nedda ono omuwala ali kati ye yalemerwa okulonda wakati awo nga wetuli ffenna ababiri yasalema okusalawo kulonda gwayagala naye yangamba bugambi ti didn't I propose to you ne mugamba yes nawuuza omuwala bayo yeba propose to you omwana n'asirika mulimu kyaki
Mwana bonna mwala naye yali wa church. Omwana yali wa church agamba naye mu lokoli. Basabira mu church ye. Basabira mu church ye munze kati nganze ndi wundi nze nsabire ejembeera. Kati twaliwo omulenzi bino byonna ebyali bibeera ebyali bituse twaliwo omulenzi mukayumba nga si katonotono era katono yalina hostel sina nyumba nti yali yali mu hostel kwanga iyo baitategeera etanamala kusoma yali etanamala kusoma kati ebyatuukawo ne mukama ne mpulira nga kinnumya nnyo jukira olwedde yali alabye obwerere bwange kati nga kinnumiriza ne ngamba yi omuntu gwe neewa kati bino byatandise okukola ne nzirayo ne mukuddayo nali mazo kati ne mukuddayo nali nzeeno obusungu bungi ne ngamba ono ngenda mbugamba omukwano soke tukuyimirizeemu twetegereze embeera eriwo nanga ba mpaka banga chi kati twewamu omwaka e church te yali we bebiseera bwe mufuna te mugendo ba wa pastor wa mwe oba wa local pastor na tege relationship ya mwe na mutege kanti mwezi bwe kuti we tujjo kwera chi masomba ga bwe diti we tujjo kwera chi na twali te twasoka bit bikola kwanga lulinku buli denti wabula tetwari kole bibyo nasi jja kulimba omanyi lwaki nkyala kasuli nga singles nga batusuubiza nti kawiiki kano kamba weemuko omwoyo wa mukama aba weemuko olwo lwaki tetubatumidde tubatumidde ba singles onaabatumidde courtship eno gye mubeera muyiyo myaka ebiri myaka esatu nga temulina agenda yaayo ekyo kiba ki simanyi nzate wa nze ngamba wewe that dating and a wasting of time dating si ya njaulu dating si kwe kuwangu mutana bakubana tena kukiriza ne anyi mutumba koga ina chitume rinya chitume chitume nze na yoga la wenchu walero courtship etali na agenda I don't think in tiyo ndabangi etu walubude zena ndoze za muwanguzi wa fe yes however much bino byonna bibaawo ndabye kaba kyala myaka simanye emaka esatu etaano tukyetegereza ebintu byonna etegereza emyaka etaano musimatu matero tugamba nti akaseera ak'abantu bakweka obulamu bw'otasobola kutegeera so n'olwekyo nze kye ndowooza nti courtship yandibadde omuntu bw'akkiriza bw'ati ne mugenda mu musaayi kubanga muba mukkiriziganyiza ne mugenda mu musaayi ne museetinga deeti deeti yaki deeti y'okukyala tulina enkyala za mirundi esatu ng'obeera wano wano mu Baganda then endala kalikya zano ziyina ezaabwe nti wano ogenda ewa senga singana watwala ebbaluwa ewa taata taata naddamu ki ebbaluwa bwe ndowooza then wabeera ne setingi yaki setingi y'embaga era nze ndowooza courtship yandibadde nga musabirigana bwe bakuyita ku meetinga you talk about ebulamu bwammwe bunaabeera plani ze munaakola nze bwe ndowooza era bwe kiri kati ffe twali tusuubira nti tujja kukola ki tujja kufumbirigana ng'amaze okusoma waayi nze nali olwedde ntandise okukola naye nga tannaba kumaliriza kusoma kwe ng'alina okumaliriza kusoma atandika okukola afune sente kati ebbanga eryo twali tusobola okuteeka nga tetumanyi ddi atandika okukola w'anaakolera z'anaaweza exactly gwe emyaka eno gigenda ng'omukazi nga gigenda emyaka gyabwe tegitambula kenti nakyo kikulu ddala genda maaso tukulabeawkatumyaka n'enzirayo kati netubeera awo nga tuli mu piriedi eyo ntulinda kati nga ne communication kata nefaafaamuko nga tukya communicatinga nnyo mpolampola obusungu bungi bwankwata nga ngamba alina okunetoolera ate nga ye ye yeekwasa kimpu nti oli tamwagala simanyi ya mukwana ye mukwano gwe just singa yeetonda wandibadde okita
nandi ba denchita nechira cho kubera ngati yasala wo wakati wa finga tuli wali nga tuli fenna waliyo yagala asale wonchi yes. Kati ye asigala awo kati weka mangalinga nga mati yam proposing ila kwani olita namu proposing ila neti yakoma kumwana muwala yamulekera yonga bwali nenda banga tan defending ze mbulunji nga his defense was weak netutambula ogumwaka negugwako bili mwenda kati bili mwenda weyali egwako era nkugamba enkugani twali twogerezeganya ne kati si nnyo mukwano gwe teguli wo nnyo wadde nga twogerezeganya netusinkana bili mwenda ntuka nga bwe twali tukola like buli mwaka tetugendanga ku overnight era nomulundi era twagenda fenna twasinkana tetugenda ku overnight fenna wamananga mwaka mulamba eyo gye wakoleranga okumulaba nedda nali luli emabega nga mulaba nga nga mwezi mulabako nga mirundi ebiri wa mulundi gumu yajewo gwajjange wuwe engeri gyali asoma nze nali nzijanga kululi olwasooka yali ajja wange yajjako ewange mulundi gumu naye we nali nsoma ne kati natandika okukola ye tajjangawo kati nga nze asituka ningenda gyali nga ndaba ate kati wano ndinga nze ya akola ki ateekamu yes nze ateekamu enjawulo eyo wagisensinga nti omwana omulenzi kasita amala okukwata ebibyo webale nnyo obunkenke obwo bwabaddeko bubugwana ekyo nakiraba kikakasi wasingo tugenda kubanga tukomawo mu dakiika zaffe ezijja tuvaawo tukomawo girayo maaso olw'ekisa kya Katonda muwanguzi waffe yes masonga kanyimba okawuliddeako nkawulidde zimu obuyimba bwe wateeka nga mungu oli mulungiyo nyo obwo nga tubumanyi obuyimba obwo kati twakomye nga kukomyewo okuddamu okugenda mu overnight yes nga nga tukomyewo okuddamu overnight njukira nagamba nti twakomunikati nga naye nga tebyali nnyo nga frequenti nga buli kaseera naye mubiseera ebyo we twakomunikatingira ndooza yagala nnyo okudda oba nga atandike oba kula oba nga yeetonda simanyi kino kirowooza bulowooza naye olw'obusungu buli bwe nalininakuba nga nalina obusungu nga kinnuma nga obusungu bunnuma nnyo kati nina ebintu bwe nakola kubanga nayogeddeko nti nno nze obusungu bwe bwankwatanga walumu njogera ekintu oba nga nkola ekintu nga soose nakirowooza kati wano nagamba nti kamulinze nti nange nafunyeeyo boy mulage nti nange siri ki walayisi kyokka sitaani magezi ga sitaani waba mpuliriza leero wagenda okuwulira amazima ne mulimba nti era nafunyeeyo nze omusajja wa kabi biki biki olumu nga wankumira nga neebuzabuza nti simutegedde bannange magezi ga sitaani agayisawo mangu nnyo nkati nenkola ki ngaera ebyo byonna bino nagamba kale oba wafuna omu kirungi kankusabira obeere n'emirembe naye ngaera addamu nakkubira biki ewa ebityo kati netuteesa titukole ki tugende ku overnight 29 December 31 tugenda ku overnight ku lukuŋŋaana lumu omuku basumba yali ategese olukuŋŋaana olwo netugenda mu kisaawe ekyo kulunga mwegadi nze teri kuddamu kukola nsobi teri kuddamu kukola nsobi mwena mwajenenya lumu nze simanyi bibye nga wajenenya yes simanyi bibye n'obulamu bwe bwe yali abutambuza kubanga kati jjukira mmaze mwaka mulamba kati netusinkana netusaba tetwamala okusaba era munnange oba yajja n'oyo omukyala era oba teyajja naye sijjukira bulungi nenzijjukira yes yajja naye mwoyo mutukuvu weebale yajja naye naye twasaba mwene ngamba eti yangambye nti ono mukwano gwe jjas ate kata era akomyewo naye naye ne mmalira ne ngamba leero kino ekintu nkitadde nkoyo kubeera mu vulugu saagala kubeera mu bintu ebitali straight in relationship talina gyeraga sira amagenda gaye ninga nze atetekamu nnyo nze atambula nenzija nemulaba omuntu waaba akwaganyo nga luli yali atambula najja nadda nga yali initiating calls nankubira naye ku luno nawulira nga mpuya neetamiddwa ninga makantandika obulamu bupya
Ale nechirala sitano yaitira wano nakuba bubi nnyo nempuiranga basajja balokole bonna balimba nempo yes nawiranga netamidwa mu msajja ekiitibwa msajja mulokole nga nabalimba nga ndaba teri love ntufu kwanga no msajja gwe nalinja gadde n'omutima gwange gwonna nali had grown to love this person wadde ndoza nali simanye nnyo ku expressinga era mu mukwano ogwo banne wali ebintu byenakola god kwa nawe iranga chimenye nyo katwela langa ta kumionono omuwala ntango mwabadde mutakanya yes kubanga nyayagala ku proving anti notali na buzibu aha ochimanyinde aha era wale nako ku katuna kugenda ku okutuna kugenda ku overnight namukubire sio mwana ajikwata bubude mwe nalisti musubira kola chi njikwata chamenya nyo chanuma nebigambe byayogerwa nempuiranga mpeddamu amaanyi nenkaaba amaziga njukira nagenda wiiki sasa wanakola naina okuvaawo nengenda ewaka naye kati okukomawo wano netusaba nemugamba era namugambira awo nemugamba nkobuulire tuze tutambuza kino ekintu naye siraawo wetugenda siraawa future talina kyokolawo bino bibaddewo ngamba kiraba tendaabyo birala ebikolebwa naye leero ndowooza kankoleki kankute maybe olemereddwa okunjatulira nti okwatula nti ki tukome wano naye gwe wangamba togenda kumpasa naye kati nze nga gwe wagamba nkubuulira olwaleero mu maaso ga Katonda ga Katonda ye mujulirwa ye mujulizi wange mwoyo mutukuvu ne Yesu nayitaba abantu abasatu ningamba bato bagenda kubeera bajulizi baffe nkutadde ku mirembe mu Katonda sina kyonna kyengenda kubeera nga nkutte ku mutima gwange nti kino nti nkunenya naye I release you genda waso omukyala gw'oyagala okuwasa naye nabyogera nfukamidde twali mu kisaawe ekyo bannammwe basaba saala nganze kati kino nga njagala nkikutule nagamba nyingira 2:10 a new life kati nembimugamba naye nawulira ng'ennaku ennuma kati oh yes kati ndo kwolwo olunaku musonyi omu kati neyali omuwala tazze kati we namala mumugambe ebyo ebigambo bannange oba kye yali alinda looza yali agamba mukama singa akyatula omuwala oyo singa akyatula kwe namala mumugamba bw'ati yakwata essimu n'akubira omuwala n'amugamba ono akitadde nga mpulira nempulira ennaku nawulira nga nfumitiddwa I've never felt pain at that time naye olwo olunaku emyaka giri gyonna gyonna n'ekiseera kyo wetwamala ng'omwaka ogumu nga tugaka tulinde katusabe mukama tulebe ebinaatambula nga siwulira nk'obulumi nga bwe nawulira ekyo ekiseera nawulira nga had been stabbed mu mutima gwange mwanfumitiddwa nekinnuma nene ngambo ye mutukuvu mpa okuguma mpa obuvumu nenguma ne tumala okusaba bulungi netuvaawo mu kisaawe bwe yamunakwa ne mugamba nkubuulire mbadde njagala ompe ebyange nalina bintu byannamuwa ebirala biri byonna ebirawo biki ebyosaabisaba naye kino kyo kuba nali nkikoleddeko endagaano ye teyamanya naye had made a vow era nga nankimuwa nine nga binayogererako ne ngamba kankifune kuba nali mpulidde wano nga babuulira but the power of the tongue nengamba kambifune nkizeeyo nzire mu maaso ga mukama nkisazeemu akyo nki destroying ekiremu okubeera ng'ekinsiba kwona omwami kyali kyekyo kyali ekintu kyenali neekolera by my own hands naye nga niramu ebintu binali nawandiika ebigambo nga nabiwandiika from A up to Z nga every letter every letter had a word nga leeta kyoto A, B, C, D, byonna. Paka ku Z. Yes. Nga wabiruka bulusi. Nga nabiwandika, nenga kanta kuna ka designinga. Kali katambala. Kati ne designinga kakatambala, nenga jina ka designinga mu.
kate ebbali wako ne mpandiika ebigambo ebyo. Mbulira muko abasingo balina kye bayita kisomako verbal covenant eri mu Proverbs kati bimu kati lwokuba nasabanga Mukama abinneerabiza abinzigye mu bwongo sikyabijjukira n'ebimu ku byo nali namwewa nti nkwewadde I give my body my soul and spirit byonna nkwewadde gwe gwe nina kwagala lubeerera kati nga nti sigenda kubeerako omuntu mulala yenna gwe nkola ki gwe ntunuulira era nga muyise kati nga Sara bwe banage sitani nga Sara bwe yayita Abraham my lord ekyo nakyo nali nakiteekamu yes n'enteekamu n'ebigambo ebirala ekitiibwa ekyali kitamusaanira that time n'okimuwa n'enkimuwa how did you praise him bannaye naye namutuuma n'erinnya nga linnya ki era ndyogere nali muwadde ndyogere tulabe nali lyati mulimi lwabwe era banabaawulirizaget nali namutumba Rukundo kubanga yali ali ava eyo ava mu western yes ngaera erinnya era bwe nasavinga ku ssimu yange nga nsasavinga linnya lye nteeka ku Rukundo bazi Rukundo kitegeeza nkwagala oh neera bambi namwagala I loved him namwagaliza bingi nali siina muntu nange kenyi nali seegayirira ku lwange but I'd put him before God 3 days in a week nga nsiiba nga nsaba nga nsibiira magenda ge obulungi for good nisigama ti abeere nga yanjagala ti oba atabeere mwami wange naye nga musabira obulungi kubanga yalina background etaali nnungi mu sagala mbigendemu teyali nnungi so nali njagala aveeyo abeere omuntu w'amaanyi nfumbire omuntu owamaanyi destiny ye n'ogisabira yes then giteeka mu maaso ga Katonda n'ogiteeka mu maaso yonna kyekira nti wateekayo nateeka obulamu bwe famire ye ye ng'omuntu okusoma kwe kwonna destiny ye n'enjogera I would proclaim I would plead I would intercede for this person I've never interceded for anyone like I did for him. Actually, ebintu ebimu bye nali neeyambula. Kati ebyo byonna ebyatuukawo ne mpulira nga nkooye omusajja omulokole nga nkooye kye bayita okwegayirira era naddamu jjuuza okuddamu okwegayirira okw'amazima. Ekyo musumba Tomusi kyagamba basingo nti toddira mutima gwo n'oguwa musajja. Kize ndaba ng'eyali yaguddira n'oguwa omwami mazima kubanga musumba Tomusa n'atugamba nti omutima gwe gusigale nga gwa Mukama yes omwami naye omuwa ekifo naye Katonda w'atatuula kuba singa omanyi Bayibuli ga nti omwana w'omuntu abeera omulimba ne Katonda sigale nga wa mazima kitegeeza nti omuntu alina munne ky'okulimba mu bulamu bwe yes kati bw'omuddira n'omuwa omutima gwo bwebukeera enkya ng'agumenye biro bina byobadde okulira mukamulaabo obivaako yes era luvannyuma nnyo wenkitunuulira ne ngambayo omulaba essaani yanoonya to do that so bwe byaggwa nawulira nga Katonda ali unfair much as nti nze nali nabyekolera nga ye Katonda yandaga nga ebirooto naye nabivuunula mu kwagala kwange amakubo gange sigenga makubo gammwe kubanga ate nga ye yali yandaga dda naye ndozanzeera okuba I'd ready put myself into this thing nga njagala kitambule nga nze bwe njagala basingo bawe ku birooto ebyo omuntu w'ategeerera nti ekintu ekyo kiriyiika one day one time kubanga olwaba abamutu basanze nga bavudde mu Katonda olw'okuba bamuyiye yes olw'okuba ebintu biwakinze out nadduka ebweru okubeerwa waba ebintu ebyo musuma tomatiro kigamba omusajja atuuka aky okuva mu maka nga Mukama tayogeddeeko naawe singo batuuka batya okuyiwa kulasiminati nga Mukama tayogedde naawe birooto kiri wafunanga nafuna ebirooto nga ndi nuno omwami kalo by that time tutambula
ne before even okulaba uyo mchalu uyo mukama yanditira dale kirote kyasokera dala nga ndaba ntambula naye ne antambula mbongo tugenda kusinkana nga ya very atugenda kusinkana was coming from a different direction nange ndi ku direction endala tusinkane ne ni wava mchale emabega we natandika kuba manya kwata mainja bwagakuba nga yagala kunkuba kati nga ngeewoma agamu nga gankwata agamu nga tegankwata era ne ngamba ye ekyo kino ne mubuulira about the dream nangamba ne mukama olabika olina omuwala kwa nze yafunanga ebirooto ngaera nga mmanyi mukama yogera nange through dreams nga bituukirira ne mugamba olabika olina omuwala nina omuwala gwe naloose nangamba nedda biki ebyo olimba era laabwe mulaba olwasookera ddala nga tugenze ku overnight kati ekirala kyaddako nalaba nga tulina we tuli naye nga alinga ali mumakati g'ennyanja nga ina ekintu nga tewali omukyalo omulala eyali amuliko ebbali nga ina kyamugamba okukola kati nga nange mugamba tukwata ekitala ekitala nga kiri ebbali at the shores ne mugamba golola omukono gw'okwata ekyo ekitala olwane mu kirooto nga ye nagamba nti naate nwanete nga linga tategeera kye mugamba nga mugamba naye nga alinga tabitegeera era yamaliriza anafuye nga wali ekimusika kimuzza mu mazzi nzuukuka nga tanabulirayo nefuna ekirooto kiranga kyali muti gwa muyembe kati nendaba ng'ekiwala on the right hand side nga kivundu nga walebane nga bivunze kati nga on the left hand side nga biki nga ettabi lyeddungi kyokka nga nze ndi mukuwalampa muti ngenda ku side ki the right hand side ne ntuukayo nga ne ngamba ye ebino ebibala nga ki nga bibi ne njagala nkole ki nveeyo ngende ku right hand side nga sobola kutuukayo ne nzuukuka before going to left hand side nenga right hand side eyali ekyo eriko ebibala ebibi ne ngamba tegeeza wano waliwo ebibala ebitali bituufu etuli mu kubalooba kwekamba byali awo nagenda kugezaako bika tyene nga kiri ekyasooka ekyokuleeta omukazi ninziraku ekyokubiri ngaali mu mazzi ng'era waliwo omukyala kati wane wali ebibala ebibi nga mukama kyakulaga nti gye binaggwera mu maaso eyo nga si birungi tebijja kubeera birungi naye ebirooto wali obitegeera amakulu gaabyo najjako na one for counseling musumba ebiseera byali wajja kuba nono nezi yes nakugamba nti zenategeera dda mutondwe nga ndi mu o level katukomewaawo zaakuttewo bulungi katukomewo abalungi tovaawo ono omuwanguzi waffe mu kaseera kano kennyini muwanguzi waffe basingo tubatumiddeko kye bayita heart break gw'okitegeera obulungi kati muntu waakumenya omutima ng'obadde ogumuwadde wiiki namba nga tukola nga sikola neŋŋamba ne maama kati nakubira brother ange brother nangamba kyange waka nengende waka nembeerayo wiiki namba nenkomawo ku mulimu kubakumulimu tebaamanya naye nga brother nge yamanya nakaba ebyo bibaawo mojja kufuna omulala akwagala ebijjakuteterera nanzamu amaanyi omanyi nga omuntu ayagala kubudaabuda maama naye yakitegeera n'okimugamba yakitegeera kubanga namugamba tojjukira gundi ne gundi yajjako ewaka nti e tubali tutambula ffenna biki kuba nali mubuuliddemukko tayagala kumpasa nagamba kale after nga maze ogenda kanga okukyala visit like a friend nga wanu tutambula katuya in this courtship namugamba kuba nali njagala akimanyi nagamba it's okay katwe namugamba ekyo nagamba tofaayo ojja kuba bulungi isoko kyali mwana muto naye nga nze ndaba kinene nnyo ate jjukira naye nina plans nyingi bannange tulina ebintu byetukola ng'abasinga ate abakyala naina ekirangenda kikugamba kati ekyonga kyali kiwedde nga maze okumpa ebintu nembikwata ngende mbyokye nobisabira yes nga nina byenawandiika ebinakola kati mukapapula like something some little bit of art nengenda nengenda mu maaso ga katonda nensa kati nalina naka bannange bannange kino kyo kiswaza naye kankyogere I went ahead kati nze mu kukola okwange nali olwedde nina essente nengamba
njagala tukula koneza njagala saga kubira nga njagala nyokula ati na chinina so musu nalinku nganyiza ya sente zange nengula ya ente nkazi ya ila kakayana kakule katinga ngamba by the time we start our family tutakuwa tuina yo something echituletela sente besides ngangata kune kuchiche chanaba ina nena lisi mugambie yes nga it's a surprise just to devolve myself tinjaga langede nga nina koche nina pike na mbufumbo nga ninga lonsa baga lente yes yes baga lente amate wawe nena lisi sijitegese inti vya kugenda tukunya ndule wa feneda namba tibamba mtuse mumaka aha kunywa chai mukalu yes tunyenga amacha bali banywa amache yali ndika teka ya amani nyonga zekana ni binalenda mie so I remember that ngamba grace ngweno olimba na ino mwale yali anjigirize bigambo kambo ebyo bitono tono yes agenda anjigiriza mpola ino anti mnanga in love anyway kati okuzza yonti no twagenda kwa mu kisaawe we na mutera ninja nempita eggulu I call the heavenly beings and then nempita God the Son, God the Father and Holy Spirit to be our witness nengamba mukama nti era njagala kano kabere nga kabonero woolibo ndeetedde omwami omutuufu agenda okumpasa njagala omuwe kino kino sirina bwe ngenda kibuulira nti nkikoledde wano ne I've told him this and you bear me witness kati omwami gw'olimpa njaga omuwa akabonero akakwatagana na kino ekintu ekibaddewo that I'll not be able to refute ekitegeeza nti njagala omulage oba omuwa akabonero ekikwatagana kino ekibaddewo olwaleero nga ntoono omusajja agenda wansi omukazi gw'ayagala nange woliba ondeetedde omwami njagala gye nakabonera k'olunaku olwaleero tinawaliba akiŋŋambye nneme okubaako n'okyembuusabuusa wadde naaka kubanga siina mwana w'omuntu we ngenda kibuulira olwo kyekiruwa kino kyote okuta omusajja in that place mu kisaawe ekyo mukama bw'aliba aleeta omusajja oyagala abeere mu kisaawe ekyo nedda sagala abeere mu kisaawe but like let him come with something that looks like what has happened here to either ambuye oba yaloose oba yabikuliddwa oba something like that related to what has happened here today tujja kiwulira maaso eyo maama yes tujja kiwulira era kwe kwavaamu okusalawo okwange wadde wali ebirala mukama bye yaleeta nga ndaga nti ono omwami gwe nina ofumbirwa tujja kutuukawo naye kino nkireese kati kiwandiise nkijjukira akabonero ke wasaba mukama yes nkawandiise yes kati nenva nentandika obulamu bwange bupya neŋŋamba kati ebyabasajja kansooka embite myaka gyogetere ku myaka emeka egyo nalina emyaka ndoza nga mpeloza emyaka 2 mu 5 2 mu 5 2 mu 10 awo nentandika obulamu bupya nenga kati kanzireyo nsome so I went back I upgraded myself nenkola diploma jukira nali nkoze certificate nenkola diploma yange nenjimala in some institution wenajimala nenga kati nakonyeka kira najja wano for counseling najjako wano naye sakyogedde wali emabega but wetabale tumaliriza before we resumed yes njagala mbazeeyo ko tinajjako wano for counseling musumba saya sejjoba naŋŋamba mwana wange oyo dduka oyo mwami siwuwo mukama alina omulala gwakutegekere naye omwami siwuwo muleke mute kati yabiŋŋamba naye nga mpulira ayongera kunfumita olwo nga sinnabakola ki kuleka omusajja kati awo wewaava amaanyi njatulire omusajja nti nkutadde counseling wali ogijjemu era n'omuwala kumwesibako kulujegere kubanga yaddamu essimu nenamba that confusion yali 2 mu 9 awo wali kati olusiriko olwo jukira nayogedde tetwewaamu akabanga k'omwaka so all that period nali ndi mukola ki nkunoonya mukama yes nga njagala nandagira eddala kati wenakuba ku ssimu omwana n'agiddamu awo yali confirmation ndyoke nkole ki mmalirire okwatulira omusajja essimu wazikubanga budde ki bannange
na zikuba ngakati wera ali mmanyi nti saa zino ajja kuba ali mu class oba ali aina wali ataja suwa kwa tesimu kana zikuba nga either between 10 nemu 10 awo paka wa saa 3 kwa oli twali twamanyira okwogera nga twogera kupanga saa 3 paka saa 9 saa 3 ezekiro paka 9 ngobudde bulugenda kucya nga mwogera mboozi ki nga twalina emboozi musomba abaakala nabavula emboozi okuba sawa satu zetu. Yes, nga betu seka bia njokira mwendanga muli kusimu. Yes, nga tuyimbira obuyimba nga tukendeleza nga wali waba okuwana wane tuyimba mwe bya Katonda wali tutwali tubigata bintu bingi what has gone throughout the day byali bingi betwali twogera ngoyogera boga nina muko ndimu kufumba kola kino nga abeera kaamu mahalo nga nekwegamba ngali kusimu. That is long distance relationship because we're not meeting each other every day. Ndibadimu nangi sinimani. Yeto vimani. Mama. Mwana ina vita yoko. Wale ukula jivaita tight marking. Yes. Umutu ungari wala nyo. Zati ya tight marking kuruange. Now I think we had, that was a time we'd have for each other. Like kunyumia. No wilango mutali yao. Onyumia anga boyo. Getu wokolevi no. Wango yuze vintu. Wanga wofumba. Just giving an example. Nenga yali mkusuma vitabu. Nga nasuma vitabu nuza nga wapa umode. Tatuwa chukula nga wunu naku. Netu wafu nangu okuti. Some days in a week. Ira mwali mwazi sala wanti zinina kuza kustatu. Ndo za chava obo vitu. Chava obo vitu. Like it would just happen. Yes. Tatuwa teka wanti nunaku neda. Chava nga obo vitu. Wabela bize na mbanga lero ndi bize muka wadwogi la katono. Nangu wenagende wa pastor betu wenatege iranti. Hey. Abaga na batu alubu debunji. Nga mami kama ya proposing. Yabaga mchisenge. Nabda mudindo. Nabda. Nengama. Oye chiloto. Amwe chiloto ni counseling inga ajirudeko. Munanga baganda. Mbibiti wako la especially nga bali soft. They are far away from each other. Wako na obu de. Basingu mlino obu debu ama singu. Yes. Basingu babila na obu debu ama singu. Yes. Yes. Buva. Buba wonyo. Ate wakati nozo vama mpuzi walo kwa ndina yente sive na nyombu. I don't use all that time. Nyogira lepusi mnyogira chi. Ndika kati ya wafumunga mwetu mnyogira nyonyowe mchua. Mbuba mwelaba. Ndoho za tuwa tuwelaba. Uolio mwelabye mwuzi zaku. Maybe awo makati gona kwa awo during the day. Ndo mkwila kwa mwuzi oliotia. Wana ina kwila oliotia. He, no damu na ukule milimu juu. Hoi ino vufuna anyiziwa. Hata kato muto manyinto omulina. Ne wali hoi inaka akandoza koya ya nilo kuyeto wazirie. Bichevyo kuangali wala kona awe. Ne kataliwa no wamuna awe bulirunaku. Mwelaba usula na yo kira no mulaba kumacha. Mufudere ule guloke na mulaba. Yes. Communication yeye bati yetagisa. Yetagisa. Nendo za buli obudde nnyo. Bubate bulete mba mukola. Mba mukola. Mwine vyo kola. Yes. Kati kankume wano. Ndeke tubireke. Kati nentambu. Nukola ne mukame ndagano. Takwa nendia. Yes. Kwanga naliku unu mpwida nkoye. Nentambula nga sina chenja nga sakala kumbuli da mutangamba nti nkwagala nga ndaba tagenda kunimba agenda kunzambiji. So I concentrated in my books. I graduated. I did my diploma. Kati ya mwokuwa mwokutani kukusuma kwa bili kumwinatani kilo kusuma diploma yange nensala wonde kene wali wenali nkolela mbiji nenzitia mchivuga. Na kukiriza kuwa ngo mwaka wali watugambie mwaka wakuwa kutuwa le chivuga mwaka malitu wange mkisa mchivuga ne mchalo. Kanenga kati mwaka numba chivuga njagalo mkisa guachi ngangu koyo kwa disappointment ugu njagalo katani kabula mbupia ni ntani kubula munga numba chivuga ufuno mkisa guayo. Ntambo de ntani sokola kwa nali nsome iranga wengula ne that period of time sawa kwa kumira kwe wakanga sina mulimu nga juke na vaye nunga sina funa mulimu nenga ziki zanti nenda kola chi. I had a radical faith me as myself na ino ukiza kuli na ziki za chini chigena kubira iranga tu kani chivira u as long as noza mukama wachiri mula inie ne mfuno mulimu
nenkola. Na along the way na nafunanga yo abanga mba ngabagala kumpasa. Ah, not yet kumpasa. Mm-hmm. Na just they would come for relationship. Nenga mbagambi na I'm not interested. Point blank. Nima kani sina wabudi. Nchato wabudi inawache. Nima kani nevyo kabye mpuba. By that time now I was devoted. Na kuma wo, where is the mkama? Nenga sili mbiachi. Byabufumbo. Mm-hmm. Masose biwa mo gap. Na menye kanyo walio mutima. Mutima gwalu walida dala. Mm-hmm. Concerning that area. So I devoted myself in church service. Nembe nanga mpereza kuchurch nga di Asia, one of the church, here in Kampala. Nga wenzi jene mutu nene saba. Newa chituwa kweyo area nga nga si saba. Kasa ya bata nko kusaba. Wanunganzi jene mutu nwe basaba mbeyo area yovufumu nga saga la kumanya. Intercession nga saba kukatono tono nga nga sirika. Yes, nanti na government intercession niyo. Chankuba, when I was disappointed in that relationship, when I jita. Na wii langa sitia ya gala nyoku to get involved, to intercede for anyone, for anything good. Na nakua ninga masuge na kumenye kila mtu kubwa bulu unji. Nikuulia. Nga katina kama, I don't want to waste my prayers. Wachidika nesa vila, katinembe langa nesa vila nganzi. Wendae vio kusabila nga viwede yonga nsirika. Wachigala wo chine choku muda mwa doku mtu nulila kwa doku mvu za wali step chiji ya tuta nalisa wangalila wadala nagaya wada newe ya giza wanko kunku vila masimo kwanga it right to initiate like maybe a communication nganku vila nga njidilitinga manya nga njijako olumuna njigu blacklistinga male banga denu wena jizu lako na kwila nga ati mbademku no nyabi chibichi nama mgo no nyezaji kwanga ndimu na ino ndo busungu. Mm-hmm. Na ina musungu walida na mwatu ya wanita I release you ne chance gala mutima ne ngamba msa jono gwena ya gala wenti gwena ine wade ne ngamba ahizote ya mwarofa msa jomu lokole ahizote chikola kwa gama na sasa nye misa angati ye bambi nga itaina chamani ati papa uwe walenyo kati ne mpulilanga. So we kept on communicating. Actually, kati msajja mufumbo. Na ye, I didn't want to communicate much with him. Na ye njaga mula ganti nangi, sikuli konyo. Nengate behind the scene, I was hurting. Nengeza konchi vikili dao, netutambula. Kati nefuna, abangamba, I want to have a relationship with you. Nemugamba, nti nsuwa just kubira mkwano goneze vyo genda wala sagala. I'm not interested. Nyinge miaka juli mbila. Miaka jitambla jabu fumbo. Miaka vili mumusambu. Yes. Kutuki domu tima jemiako mtu ya nyingi lidembu fumbo. Yes. Nendo za umulista niyali ya ambika. Kati ngandota. Ndota. Nagisa. Nebisele vila lota nganyue viloto. Ebya masawa nesuwa nukuta kukusawa nendo tambu atewa nina kwe mfumbi wa nenga simu lava ngabanga tano mtu nenga simu lava ewe nabi nuzaviali vila gabu sile nenga I didn't take much time on those dreams nga sibi wa nyochi budde ngamba hii ndo to mtu kuyundi mgata nenga simu lava mtu likumikolo jakuwa njula simu lava nenga nange sibiri konyo jukira na gamenti nebibe na nani na vigala tuchega hili na tuchasa sagala nga nsabira mirala sabira mirimbi ya mirimu vyo kakati nanga ngamati mukama njagala katukwe kolelera mbobu runi njagala funa sente kuchira yiko msaji pa mchana wabai nako kusente wawai chenabusi luli ya ngamba ya po ya ngamba na hagambo ndema nga kale trivo nyo katkatini yanga mambo omanyi ono muwala aina gambi byankoledde ata sagala moyo we don't want to disappoint hani ngamba so omuntu aina kubanga aina ku sente oba wabera ko ne sente ndoza tegamba waluza nti bamutu tewa sente yes chinalo exactly lo chogedde naloza nti bamutu tewa sente oli tala yali ayinawo yali ayinawo baliko bulungi otusinga by then kama tana tusumurula mbali kwa ulonji simanya tuteyo butimba wansiri imagine
Oh, katina ngambe vye bintu, ngamba, wone manya tunabutute wa sente, ni ngamba katika ngole sente. Era mukutambula okwo wajjasi musajja omussi babiri ne baawerako abanjanga ne banjogerezamu nga ndaba nga si balika bala tebaali balokole abasingira ddala obungi tebaali basajja balokole kuba jjukira wanali nkooya abasajja abafumbo manya sorry abasajja abatali balokole wali okooya abalokole exactly nali nkooya abalokole naye nakuggulirawo oluggi lw'abatali ate nga bali so much interested naye nga ngamba ntandikira wa okutwala atali mulokole wa maama wange nga kati kalye buli ssente ogenda okuula abantu gomuwala akulidde mu chachi ne ngamba ndabo oli kwe nayagala ebyamazima taali na sente yali mwavu by that time kanjogere naita kalina kubanga talina kiyampa ekiri awo ne nga kati kankole gwakulya buli nga ndeka awo nkole gwakulya buli ye so ekitima kijja nnyo mu bantu abadde ne true love bwafuna ekimutawaanyiza bakiyita kyekyo kyabayingiddemu nga nda nkambalumi actually nali nkye nali ndiko tinange nkambalumi kandi ezaabwe bagambe nti nzikiriza nga mpetamu andaba ngenzi ayagala genda wala nga mpetamu nga either change I delete the call I delete the number ndenge nga sijimanyi bulungi sijjaleeta linnya nekiranga blacklisting kati wakozesa enamba endala era singa aba asobola okukubira n'okikwatako oba tomanyi akubidde naye wotegeera nti oyo omuntu mugambe munene nafuna ekizibu bwenti ne bwetu bwesimu yabbi bwaba yabula bwentyo so I lived in that kind of life nga mpalapalanya era wagitambuliramu nagitambulirako obudde obumalako oba emyaka ebiri ng'esatu awo ndekamu yes gw'omukebezi nga mukyaki okebera yes bulamu bumpeeka obwo mukwano obwo obulamu kubanga abamu baasanga ku mulimu ndi musawo because kati nafuna eyo sikiri yokubeera nga omulwadde olina okubeera nga oli happy omuntu enajja you have to smile you have to be caring okola kyoyogera bulungi yes you have to be loving you have to be caring bintu by'emirimu olage nti ofaayo empathy weteke mu bigere by'oyo omuntu omulwadde oba omujjanjabi oba ki kati mwajjiramu era abalwadde sigamba nti bajja nti tebamanyi ebya mukwano wali abajja nga wali ekita ekimuluma naye olwokuba omukutte bulungi n'asiima n'asaba nakuwayo tipu nagamba kwata nga nkwebaza olwomukwatakwata obulungi ekyo nakuwa essente oba akuwadde mutwalo oba ebiri oba esatu zonna zaabakuwadde kati nagamba nti mpa ku namba yo maybe we naba nkomyewo for review nga nakkubira wamwe woli nga nzija for review niko nze tewali buzibu ng'omuwa otera kuwa bakyala oba basajja tebaali bangi nnyo naye ngaera kati ngasagala nnyo kuwa like okukalubya ebintu nti oba kinti I'm hard to get which eno kubanga mmanyi omuntu simwagala w'omuwa enamba yo ndi waddembe okukwata oba otakukwata ng'onkubidde that's my choice so nga omwentambulira naye nga ngenda mu kkanisa naye nkola ki naye nga waliwo oloota ngaoloota nga laba ng'oli mu kifo oli mu ppupu oli mu ki bintuntu ng'ebyo nga nsaba mukama kati saabitegeera nnyo ebimu ebimu nga mbitegeera okuba nti nzija eno emutondwe naye nga mukama nyamba ntuukirire mu maaso go naye nga ndooza byenkola tebisaanidde mu maaso gaki ga katonda kati omwo ekiseera kyatambulira ddala nga ndimu eyo period paka 2018 wakikola okuba bbiri emeka kati najja wano najja mu kibuga 2010 nesooka nensoma nenkola ngaembivuddeko nentandikawo 2015 2016 2017 awo 2015 2017 mu kaseera ako tetunakomerawoawo mikwano gyaffe olungi tuvaawo tukomawo tulina basingo abaafuna ku kibayita heart break bajja bati bakyogera kulumibwa ku musota
mutima ejakola jitya mutima ejali jifudde tukomawo tuba obulamu mbulaba emusumba jitya kati musumba natambulira mbulamu obwo paka we nalikoowa kubanga nkubuulidde twakomye nga ndoota ebirooto ebya pupu ndoota ebirooto nga ndi wantu awatasa kwegamba nga wakyafu si walungi kati n'okujja wano nga bayigiriza n'ensalawo ngende mu kiraasi y'abapya ne bayigiriza ku mutima kusonyiwa omutima gwange gwali gwavunda nga n'oli nali namutereka mu mutima gwange mutufu nagamba nti musonyi naye nga nali simusonyiwanga yeso okusinziira binalaba nga nkola ngamba nti bino ebintu byonna biva kw'oli kubanga natuuka n'embeera n'embala ey'okuyumba ey'obusungu ey'obukambwe kati nga ndanga buli omu no one is trustworthy omuntu yeesigika kati n'embeera mu obulamu n'emirimu gyange nga olumu binitera like to cross my path nabaki ne benkola nabo ku mulimu ate era obala bibala byabyo yes kubanga nalotanga era olumu nga ndeebala nga waliyo ebivundu bikiibwe ne mmanya nti wano ndabika nnawesitere naye nga tumay concern nekisa kyatuuka era mukama wange gwenkola naye era kati nkyakola naye naŋŋamba atukulira nga ffe bannanzi naŋŋamba naye kikyembeera eno mpulira kino kiri bwekinebwekine mugana nange simanyi naye nga mu butuufu nabali baalinga mu nsobi naye nga ndowooza kantu kati ninga tudeskalate nga mpulira nga ntabuka kati nga mpulira obulumi bungi nga naba ate bali ku sayidi yaabwe nga nze tebampuliriza like they would not listen to me even when another person is wrong I would end up being blamed kwegamba ebyo byonna nebinnuma naye ne mpulira nga nkooye ne mmaya ne nga mukama ekimala kimala kankyukire ddala nkomewo gy'oli that was 2018 nensalirawo ddala nkomewo eri katonda nenenenya nensaba kyatwala n'ekiseera kingi nga nsaba nga neegayira katonda akyusa obulamu bwange nensabira neven my foundation obukojja bwaffe nga ndaba nga waliwo nnyo obusungu bakambwe ddala nenenenya nensaba nenetandika kati netandika okwegayira kubanga baabuulira nti ddayo kola ekyo kiwali okola kiwalekeraawo okola maaso ga katonda ate onoonye obwakabaka bwa katonda n'ebirala biri kwongerwako yes matthew 6 oba matthew 5 matthew 6 ndowooza something like over 23 sijukira bulungi verse naye ngeri awo seek ye first the kingdom of God and then all these things shall be added unto you kati ngolo ninamu ne plan ya kugenda bweru njagala promotion tejja njagala genda bweru ate nga awo ntandise n'okusoma degree yange mu nursing naye nga nina plan nyingi ebirooto bingi bye nina mu maaso nga mbiyita mu maaso ga katonda ebyobufumbo nga byo sina birowooza ku nabyo nabita naye we nawulira enjiri ya musumba Betty yankwatako nnyo neŋŋamba omukyala oyo waabanga yafunye omwami amulaba ng'agenda mumuwasa nange katonda asobola to turn around bagamba talikivuunika n'akivuunula n'akivuunika exactly sijjukira wetuuse mu kikuba kyo exactly nga simanyi ki weekiri neŋŋamba mukama ŋŋenda kukola ki nsaba webanga mukwagalako ndina kati bintu bibiri n'okusingira ddala njagala genda bweru nga mmaze okusoma naye waba nga kwagala kunfumbirwe nkolera nga musumba Betty wamukolera ki ebamukolera emyaka gyali gigenderedde nga gigenderedde nga ndi mu 30 plus omuntu wagamba 30 plus ziba kigendera mu 30-35 awo yes 34-35-38 eyo yonna 30 plus kati neŋŋamba mukama nviiraayo
awo netaniko kola netaniko kujambega yitzi netaniko genda mbukubulire injili ninga kasoke nonyo waka waka wakatonda katonda nande tero omwami omutuufu mbwaya gala ninga nsange nga nkola ki nkola omulimu gwa katonda kati mareka koche salese nalinde nzija wenajja mu kibuga nataniko kufuna ebiroto ngambo nga ntambula olugendo oluwanvu gandaba nina jenda gai chivuka chengi ndamu nenga chiri wa nenga chiri mama talagaka nenga ngambani nyo kutuka ye nenga mwuri mwevi wovu mwuri mwe nsozi mwuri mwuchi to reach that city na ye miaka ila wejeto landaba ngolu gendo lukendera nenga katisa wechatu ukanga sichale bila delanti ndichi timnolu gendo luwavu wabula nantuse mchivuga katinenga mkama ntuse mchivuga tegeza no mwami wanga asemberedde kubanga mwere biroto era nalaba nga abasajja abajjanga okunjogeza naye nga se nga mu kiroto mbonga bangamba oyo siye ye era nga mbata nga nkola ku bwabbali ya sente nga mbata kati kukuno mulundi bwe nakomawo nga maliridde maaso ga Katonda nga mukama byonna mbitadde nze maaso go nkuweereze nange onkolere ebisane de maso go amagenda ganga kumiewo mukama yali mwesigwa netaniko kulote biroto nga ndaba ndimwegeza mu gauni nga ndaba esawa nga ziringa zituuse lekwa bulayi dakika nga ttaano ziwere esawa omwenda ziwere esawa nga dakika nga kumi na ttaano ziwere esawa mukaaga esawa ezo wasingo bazitegeera esawa y'omukaaga n'ey'omwenda simanyi bazitegeera naye nga zinamanya tebiro byange bituuse nti I have to keep on praying kuzuukuka nga nsabe ekiro esawa y'omukaaga n'essaawa ey'omwenda I have to wake up tugiyita midnight hour between midnight and three it is midnight hour olina okubangoosa kubanga n'omulaba esitaano essaawa ezo mwaba akolera okuwanyisa amagenda gaffe kubba ebirooto byaffe biki emikisa buli kimu n'enzuukuka netandikira okusabira ddala ebya ddala netandika okuweereza katonda ebya ddala nenewayo eri maaso ga mukama nga sikyalina budde bulala bwonna wabula bwagenda ku ssomero bwakukola na wakubeera mu kkanisa wemba sirimu ebyo ebifo birala tonsanga walala wonna waakiri kimu ku byo nina okubeera nga ndimu ekyo ekifo mukama teyalwayo musumba Betty nzijukira wali we namusinkana nga mugamba musumba nina pulaani njagala genda ebweru nangamba eyo yaga genda bweru olwo nno nga mukama antumya mpadde ekirooto nga mbunsinkana omukyala gwayita Betty kati we nazuubuka ebirowoozo byenga nti genda kati nempuira nga omwoyo angamba genda awo musumba Betty akusabire kati nenzija nensigo yange kubanga it was just a directive of the Holy Spirit ate mukama kasita akuga akuwa nti gende wano kati wenajja gyali nze namugamba kirala ye yambuuza kimu kati mwana wange oli mufumbo ne mugamba nedda naye njagala genda bwera ngamba nedda tusabire ekyobufumbo ne mugamba kale yansabira dindo January nasaba omwami yandaba mbufeebu ye bwe yangamba we namusinkana eggulu likusindika genze wuyo akikutu yes kati nensi gye nansabira January kati ono omwami kati mwami wange mwami Kasule yes twale fenna mu singles fellowship nga tewali kigamba kyeyali angambye nti anjagala oba nti ki tuba tumenkanze nange simanyi nti yeye naye katonda ndoza ye yali ali ku mulimu gwenze nensaba nga taliko kuloota ebirooto mbulina wendi mukama nansumulula kati yansumulula nga kimu ku kimu nakugamba nti nalina obusungu buli obukambwe naye nansumulula kubanga nalaba nga obusungu obwo buyitiridde yabunsumululako kati obusungu obwo bwenkanidde awo sikyabwe n'okuyombayomba nakunsalako ayina ekirooto kye waloota nga osumuluddwa mu busungu obwo enguwa ziyuzaako mpulukumaaya biroto kibitu naloota oyogedde kati naloota ku ngo mpologoma tinnawe nalindi nti nendaba nga tuyimiridde mbu tulinga abaali baba basaba nga tuyimire we yalina saako kati nenengera mbu twali nga waliwo ettale erituli kumpi like one near a park a game park kanendaba engo nga zijja
nwe nazina wanga zija nengamba hawa nange tusabe nenga wila ina wanga siye baliko nenga hawa ne tusabe tufuna mani tuwangulezi nengu nesa ne bonga tibaliko katia omuku bo omumusaji yari anku talikumpi na inanga mamba gwe tofayo gwe fetu sabe sorry netandiko okusaba nesaba na ye nageno okulaba ngingo zima nyinge ingo wezabula nezabula zagina zi decreasing nezibula nimbira nga chasula collagen sazi raba sazi yuza but they just disappeared but weza disappearing nimbanya tuwalio chengu today era nalaba mukama ngobulamu bwange bugenda buchoka kubanga kino nakiwulira era bujulizi uyo mukama wange yampitako nanga nende okutwalimu appraisal kwantu wenda appraisal every year nanga bangu labe ochuse tolinga uliwo wali kuba mukama yakukwata kati akwaka ne mukyalo ya jene mutundwe nsubira lera mpuliriza kwanga era naye awuliriza program ino teyategedde nayo mwe yakuyizi era nagamba nti mbadde nkusabira nga nsaba mukama kubikkulira yakukyuse naye na mukama mwebaza kwanga yankyusa mweyo eriya kaluluka kubiri yesu nya nebaza katonda nekira nali neronda nnyo kusai kubami benjagala mfumbirwe naye mukama mwebaza nti kept on trimming me and putting me into chayagala mbere nti omwami wange weyajja mukama yali amubiseeko naye ng'omwami wange yali w'amaanyi ye nga katonda bwe yali yamutonda naye mukama mwebaza mu bufunze nti omwami yajja nambu kati yambu ya katu atambula in fellowship nangamba tomanyi walio program ya msumba Viki jategesi kwa hotel Africana onogenda konze simanyi my program is very busy manyi ilanga wenalinga saka nyo kwewa bantuntu kati nga inga saka nyo mula ganti mbi manyi nina lio rede mbi teke deko ni mga simanyi newe nabani ino hude nusanja gena nangamba ah tugende fina mga angende nawe siroza nti njasobola kukola ki kugenda naawe newe naaba nfunye obudde njagenda olunaku we lwatuuka ne mmukubira nti ŋŋenda w'ogenda ko ye nti ye era twasinkanira eyo ku hotel Africana that was our first meeting ne tusinkana eyo ne tubeera ku mweyo program yali one day program Msumba Viki gye yali ataddewo ne tusaba naye katukutambula kwaffe kwatandikira okw'okusaba mukama nankomyawo nti this is the person I brought you in a dream you were praying with kati nengambe kumpadde kati nga nti ngoba osaba waliwo tukisira ngaolinga nyumya ne mukama nengamba okay naye njagala ompa obubonero kabonero kaffe kali kakomyewo tekanatuuka omusajja tanakunya kyeyanti ayagala kumpasa mwesiŋŋaanane mukyaki tuli mu singles ministry tusinkana every Tuesday ne tusaba so tetwalina budde bulala bwonna bwakusinkana wabula bwali bwaki singles online bya ku chachi tubeerayo physically okay yes that's how I met him kati nangamba kati ye yambuuza bubuuza tino nawudde no kino nengamba ye ono nokumbuuza kino ekyamusomba Viki abimanyi nangamba ti no munne mbawulira ne musomba Viki mumanyi ne mugamba kale kati ewe twasookera ddala kusinkana titusika itugenze kusaba fenna so ebyatandika entandika nakati wabanga ne mukama nangamba nino ntera kugenda ekifo bwekitiibwa wali chachi gyayogera abateerawo okusaba mbolerwe eggulo mpaka kiro kyonna nangamba ngendangayo okusaba ne mugamba ekirungi nange ndoza nandiyagadde kola kikugenda kubanga olumu mbadde ngendangayo ne kati nayimirira nga ndi busy nangamba kati nja kukubira tugende nga fenna ntandika okusaba fenna atugenda nga kusanga wetu wetu sawe nga biggwera awo nga by that time era nkyasoma that was now 2019 obutakuluisa eyo munnange nga mbuulira nga yatula nga mbuulira ensonga ze ne mugambe kale nangamba ti no munne ne bwe nti teyangamba tayagala kumpasa naye yatandika okugamba n'okimanyi nti oyinza okufumbirwa mu Buganda ne mugamba nze sisobola kufumbirwa mu Buganda sirina ekyo kirooto kya kufumbirwa ki mu Buganda wadde mwenkulidde ebbanga eddene mwenkulidde mwenkoledde na I think that's not my dream nangamba nno mutamanyi bya Katonda ne mugamba kale tunaalaba kati
nafuna ekiroto nange nafuna ekiroto byonna twafuna mu kiroto lunaku olwo lumu kati ngamba naye mukama ntandika otya omugamba kati wenafuna ezo ekiroto nali waka nga ngeeza ekyayira maama wange naye mukama nno munene nekiroto kati namukubira nemugamba munne omanyi ngenda mutundu era nga ogenda kukolayo ki nakandi ngenda for counseling nina omusumba gugenda kulaba nemubuulira amannya g'omusumba era ali wano nina ekyoto kinaloose njagala genda gyali for counseling nangamba e oyo musumba oyo kennyini nange tweddira kyekimu tugende ffenna nange nina ekyoto kinaloose njagala mukole ki mubuulire kati nga ne simugambye ekirooto yakiwulira wano nga tutuuse wa musumba naye n'ayogera ekirooto ki nga it is exactly ng'ekisaawe mwe nali myaka emabega we byali we namenye ku mutima we nali ntebe byonna byonna nga byaŋŋamba nga mukama alina kyanga nagamba ti wonna olekoona omukyala ojja kubonerezebwa olw'obujeemu naye ng'ali mu kifo kyennyini where my heart got broken when I let go and said, God, now you take over, let your will be done. Mchisawe chenini. Mchisawe chomuyando otera. Umwami ya leche chiloto katuna chiyamuwa. Chiyamuwa ya laba anga evisenge vikwa. Ganange ngenda kufuli ila yonga angwa. Mbone amu gamba gendo mutasa nga yekaya ino kola chiku. Kunta ansa. Na duka na abu kananta ansa. Katera weyanta asaida twagukira twali mu kisawe ekyo kyennyini twali kati nanaza party nga bali mu kusaba ne tujoini nga babasaba era we nafuna ekyo ekirooto akabonero kaali tekamala kumazaako kaali kamala ekyaddako kwali kola ki okungamba nti omanyi ngenda kukwasa nange ne nzikiriza nambuya n'ennaku ez'okukyala nga October 2019 omwaka ogwennyini mukama yankolera chap chap kwegamba yamuteekako kali omuliro simanyi yakoleeza omuliro munda muye mu mwami ebiro kasita bigenda Katonda aleeta omwoyo w'okwanguyiriza amazima mukama ayanguyirize basingu yonna gye bali mu linnya lya Yesu amiina abanguyirize abanguyirize omwoyo w'okwanguyirizibwa amiina n'agamba mu Febu tugenda kati nedda mu Febu ye weyandabira bweyeweya ngamba oluvannyuma nga tandisa okwogera kati wano ne mugande gwe wandaba otya nze nga ngambadde soogera nnyo naawe nga nze nakulaba naye ate n'obulabula mukkaawo ne mugamba nti munne mbeera nsoma ndi bize nkati ne tukola ki ne tuteesa okwo nambu ye ennaku ez'okukyala ne tukyala nga October ku birthday yange wennyini wewaali okukyala October nga 2019 naye sitaani ngeri gyatakoowa era gyeyo obugatto obukadde waayitawo weeks 2 ne nfuna akabenje nemmenyeko okugulu nga temugenda kukyala nga tumaze okukyala tugenda kwanjula nga tugenda kwanjula nga tinga okwanjula tuseeteze nti kwa January nga 18 kati netwogera awo kati nambuuza nti olowooza emikolo tetugyogere ye kennyini yayogera n'agamba nti omanyi tetulina kye tugenda kuyimiriza oba onojja ng'otambulira ku miggo wadde owonye oba towonye tulina okugenda mu maaso n'emikolo mukama yali mwesiga nange nensitula okukkiriza nensaba netusaba jjukira nakulira mu famire y'abasabi naye maama wange yalina ttiimu ey'abasabi mukama abawe ennyo omukisa emba nga mukulika mpuliriza baayimirira ne basaba bazze baweerezaamu ne maama wange naye baayimirira abakyalaomudakiika tobaamikwanotukomawo waffe kaseera kano nandibadde nkagamba ku ntya kandibadde kaseera k'amasimu naye muwanguzi waffe katumukkiriza eddakiika 5 ze tumuwadde ku 10 atanye obuwanguzi mu linnya lya Yesu amiina kati musomba awo mukama okulaga nti ansoma olutudde eddala atandika okuloota ebirooto nga ndaba ndi mu kifo kati luli nabagambye nti neeraba nga ndi mu ttooyi ng'ejjudde obukyafu oba ng'ekifo kikyafu kirimu obubi naye ku luno nga ndaba nyingira mu ttooyi naye ng'etukula olumu nga ndaba nga wawaddewo akabi obubi naye n'enjifulashi nga neetukula yonna ne mmanya nti kati
nongo nenda banebilo tebilanga nkuba etonyambu nenkuba nzenna nentukula bene eba nento banze nna ebigere badde bichafu nebitukula nendo ndandika okulota ebibala ebirungi nga ndi mu nnimiro nkungula kasoli ndaba amatoke nga gatuuza okungulwa nga gamu ngatandisa n'okwengera ndaba amapaapaali nga gengedde kwegamba ndaba buli kibala nga ndaba miyembe egyengedde nga mpanula kwegamba ndaba ne berries ana ebirooto ebiyinji ebyebibala nga byengedde basingo babigenderera ebirooto ebiraga nti oli wakati mu biseera n'ebyaki ebyama by'omakungula akungula mukisa katonda akwakolera ku biro n'ebiseera era mukama yalaga ekitiibwa kye bannange okukyala kwange kwali kulungi nnyo my family stood with me mukama yalaga ekitiibwa kye mu byonna yansitulira abasumba basatu bonna bambe abasumba ku church mama wange wasabira omusumba yavaine mukyale ne ttiimu ye yonna n'abeegayiza baali beegayira naye ku lwange nakomye wali nti no namenyeka okugulu naye kyemalinyaka kujjayo ekino ekyokukyala nti n'omusumba abasumba babiri ku church efe nabo ne bajja kukyala oku kwokka n'abantu ku ddala omwami wange bajja nga bawera ate nga bazito bali baleese ebirabo bingi nebaza Katonda nti yalaga ekitiibwa kye yeegulumiza teyaswaza maama wange kubanga byonna nagamba mukama maama wange abuulira enjiri kale nze oyinza obutankolera nekinkolere kulwa maama wange maama wange naye asanyuka enjiri yeebeere nnamu balimu okugamba nti oyo omukyala abuulira enjiri naye nga muwala we yetafumbirwa mukama mwebaza nti mbutuufu yansangula amaziga naddamu essaala ekyo nkyebaliza Katonda akalulu kabeere ka mukama weewaawo mukama yaddamu essaala ezo kati era nempona ogulo kwali kumenyese ne kuwona dawari yange nesasulibwa mu December January 2022 ne tukola okwanjula okw'amaanyi mu kyalo mukama neyeeraga nga bwali ow'amaanyi katonda n'otegeera nti ono mukama gwaleese wannamaddala wannamaddala kaseera mukama yakola kali akabonero yes ayina n'ebirala byonna byandaga bingi n'ekyo nkireese nkiggyeyo kimu kyokka bingi okulaga nti katonda yaleeta proof beyond doubt nti ono omwami weyamuwa ekyo ekirooto kati nga mbutuufu newe nali nina okuwakana n'okukola biki byonna nga sikyasobola kugenda mu maaso okugaana wabula kukkiriza okwagala kwe kukolebwe era embaga kati twali tutegese embaga mu May naye lwokuba lockdown yayingirawo omwezi ogwokusatu president we yaggulawo mu June nga nnya nga mukaaga fe ne tugattibwa June 2022 ekitiibwa kya mukama ewaawo nekirabisibwa nekirabisibwa abaleero mwami kasula ali atya mwami mulungi mukama twadde nezadde omwana kataawezeza mwaka gumu n'emyezi wadde sani yali aggyeyo obugato bukadde era si nakomawo wano nensaba mukama oluvannyuma lw'embuto ezaali zifuddemu nga bbiri emukusatu mukama n'atuwa omwana omulabe yali ayagala kuteekako kamaaka yes naye mukama mwebaza nti yatuwangulira olutalo olwo era tulina bebiga mukama mwebaza nebadde nsaba basinga akaluulu tukasitule tukase eri katonda waffe mu linnya lya yesu wewaawo kawiiki kaffe tukaggala na ista eri basingu bonna mbatumiddeko mu linnya lya yesu abakyala mwe baletuwa mukisa oluvannyuma lwa ista eno ista mande abaami bajja kuba beetegeka nga batuwa omukisa ogw'amaanyi nnyo aleluya bananga abakyala twogere ki tugambe tutya mukaango kano nga bwe tukatambuza munzikirize akaseera kano kennyini muwanguzi waffe amasimu ngalaba abantu balina kye bakubuuza
abambaba nechibuzo atuluso mlala nechia ize mbujulisi mziro msambu tano muenda emu emu muenda mnana msambu neziro satu muenda satu bili emu msambu mnana mnana tano au mnange wetu watisogolo kubanga tujita ilanga tutambulida muli yuri ya Yesu. Hello. Hello. Chumba jeje mkama yeza. Awe wichiti wa. Nane mwangu ziwa sereba le kuwangula. Amina. Nzekewa nene mbya. Weba le tugu miatu za mani. Wow. Kiti wa chamu. Ne wangbati. Ne wangbati nga kwa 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 Mchumbaji tumadesa kunamba ya Pastor Ivan. Atajino na kureception ya mkwana. Zeni mubasila mstambula. Nja kusala magizi gona mkwana. Hello. Mwili Zakayo. Zani. Sala magizi. Hello. Hello. Wanji. Hello. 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 Sorry, ndoze demo ukubiko. Hello. Mwanji. Mkale mkwana na mwanzi nsukuli zako. Mwanji wa lewa ima. Mwanji wa chama kama. Nangu mwanji ya note ziroto yo. Mwanji ya kukupuna inga langa sivima inga sivisha. Mwanji ya kukale. Mwanji wa lewa sivima inga sivisha. Mwanji ya kukale. Ukuluo tangu tangu linga mububi wabira wetu kubabi ukula maso gamu kama. Nga edu, tulo, nga nanyo msio tibukua yane. Anji? Tuchecho. Walu tangu tangu linga mkubo. Na ingi kubo suchi. Ndi kubo nga linga mpupu. Chiechi yere chiecho. Sibwe ulamu wabasa sade walita nso bakula. Mkama watasola kuwa mkisa. Hello. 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 Well. Mwani tata. Kristo mnagari sinibazibwe. Pata jitri. Mwani mwami chikompola amena. Chikompola chanyesu kufamuti mtuke na mkuri. Yesewa. Chereza mkama uro mwangu ziwafi. Timu katuke na mkuri mkama tacha inavya akula. Angasu hila yuwa wangu ziwafayo. Hello. Hello? Kataka gana ba nangi ya mbanzi luka mungsasi. Wanji tata. Hello. Tukuli nda sebo. Hello. Mkuli nda tata wangi watu usidanzi mkuli. No. Oh, what's wrong? No, msumba jiji. Wanji sebo tukuli nda. Hello. Wa networka. Nila wika networka. Hello. Hello. Wanji sebo. Mwangu za sabu kama mtuwe lo mkita. Amina. Nange vi msa nikimia ita mwke mtuwe kwa nange vedi yonde kare mwke natiwa nilo mwende. Kwa nange tili basa nikimu kama mtuwe lo mkita weki gambo te mkwa. Mwangu za sabu kama mtuwe lo mkita. Amina. Amina nyo. Aisaya mkona seta bajo agami atadeku muanguzi mantu wakoni bakambi mantu bugi ya darambu sawa mkaga namba wabira bugi ni chilo puli agami ni chilo wakisanga bugi preskri pasaja jam jeni I pray for God's cross to hold me I stay virgin until marriage I'm now 20 amen I'm coming to say church thanks for the question to our muanguzi musumba is my name from Monterrey
Amen, tata. Unaguza msumanze ndota ntambula mazi amachafu. Amazi amachafu na gubu ugaluta ngutambula mazi amachafu. Sina amazi amachafu ilabu wabutani butukilivu mutima. Mkama baku labanga waliwe chivicho utambula. Obusungu we waliti mbali tadekuli. Waliogu tadekuli kumulala nga wesa suzachi ya kola waliota msobutika kubalala. Alintani sobote kakubala langa nange njaka la balumwe ne nganze wena luma ne nga sima yo wafu chatu kila jevali kubanga zisafa yo kunonoza bakuseri la mkatari mbira mkubo. Praise the Lord, you people, thank you very much for the good work. You may God bless you. Amen. Chitima chidire mukama. Unagami achu mlala. Tansiyo. Wanji. Mkama hila zile. Awebe chitima tata. Mdoni kutuwe tenji wana sasa. Esebo. Esingo kunye mila kumu wangu. Atandika na amanyi dobozi nga lili kubiria jeli bigwera genda tuulira kalozi kakendera na ye muwanguzi mukama yebazibule amina ekibuuzo kyange kiri nti yes sir waliwo enjogera egamba nti first cut is the deepest eyeyo mu nsi nga tetulinako kulokoka bwe kiri akantu ako kamala ne kabulira ddala mukama bampeera omuisa Amin. Nchide. First cut is the deepest. Yes, it is. Ne woda wili mukama. Asobola chikujaku. Womusaba. Achituwale. Kwe gamba ejo. Omuntu asose mubulamu bw'omuntu. Aba mukuru nnyo. Yes. Kakati na chemba ngamba bana bawala bekume. Onagambye nti nze nina emyaka 28. Na yenchi alisingo. Wow, mkwano gwange mwe kuma vana mkama agena pateka kichitigwa. Praise God, Pastor Jenjir, awa mwangu za mkodi King Fred from NASA na opposite Euro Care Hospital mwangu zikatula ye wale kusumula. Mba sauba no. Musuma mkama anga mluonji, but please auto. Okay, mwaba nangyo gira nangye personally kali. Hello. Hello. Mwanji mnangye. Hello. Tukuli na tata. Musoma teje mukama yebazwe. Awe wechitima. Nonse bya kudi nyali tije kyalo kibi. Esemo. Ndetwaka. Sera banange segu ya munange kyali ichi kirabika netu kyendo. Akati musumba. Ee mwanje. Hello. Hello. Sinye balunga basajja balungo baba no. Kwanza tije mukama yebazwe. Bamu bale kutuwe ndeza. Nzije kangwa. Mama, bani nga muyaya. Wanji tata. No. Nkuulira kati nno gwe wanji. Mbadde ngamba. Nole kutuweereza mukwano mukama abawo omukisa. Amina munnange. Banayinza ne kimu nange nkutudde mbadde nkuba mujjo naye nga sibizira nga tebankwata. Abaami mwebale ennaku zino mukubya amasimu nemu. Bani omuwanguzi waffe mukama yeebazire nnyo. Amina sebo. Bali kuwangula. Amina sebo. Ekitiibwa kya mukama. Munnaye naffe tuddamu amaanyi. Era mukama abatuweera omukisa. Amina. Bantumireko ku maama Nakanya naye ku ali ali mukuwuliriza. Kye mbatumira maama tuyinziza sibu tusaasire akadde ke kadduka. Asembayo wangi munnange abaami mu nsaasira olugoyakutte. Amina munnange. Wanguzi waffe mukama yeebazibwe. Amina nnyabo. Musumba. Banange we mpulidde obutulizi buno mukama mukama ina kati obulamu bwendi mukutereramu mbale nina embeera gye mpitamu nga yoyo omuwala oyo nensaba mukama nanga mpanguze ngaoyo oyo omuwala amina omuwanguzi oyo kitiba neteno mbimugeza naye emitima temunda mugi wabantu bannange abasingo tukiweka tona Yesu yeka. Praise God, Pastor JJ, chenzi jenti omubi atukiria
iyo usumu na ye wetu nye kilo kunuwenya mukama azogu sipi wa saa yone mudile vitu zi basingo mutani sokulote sawa sawa ili kuchisenge uli mtu aine sawa yo unabuza mwauza ineni ya kemika hehehe miaka jange sija kuhoni la nina gambi ndi masa tumu 30 plus mnyikati ze jange tejinti isangina kweze miaka ana mm-hmm. E, wafe wajiweza fe utuwebaza wibaza mkawa na ujugiri mnyo kwebaza katundule miaka mchana iye alimu 30 plus nireka 30 mwenda nao nao tujia kuselebrate inga fina haleluya nzabete kese tujia kuselebrate inga ana we thank God for the winner banangu uwone rungu buwa dewa amani mwone na wasingu wama nyugama mkama wono gule itabuti mwenjo kutigilanti mutufu hello hello wadi ii mwana chiche chiganya wame mwiliruda wa wanji mnange kaneti waka kalavika asemba yu hello hello Je valeko Pastor Jeje. Nkali munange. Hello Pastor Jeje. Amina. Amanya alivamta sio na kungumichiwa. Kwanza yomwanguzi ye valeko wangula. Ishtiwa cha mukama. Mamundu za wajigizisa mhm wa itabu esanyu esanyu nerimu tabanaki mkutule amkiza Moses Musanze from Gayaza pasajaja wevali kuweleza I'm proud of MCF but your deliverance tujibu zemu pasita gami wajibu zemu ok akadendu uza mnango mwangu za duke nisinde Naye ubudde bwebo asembayo wanje osomba jeje mukama ebintu kale muli omukisa gukutte temuteeka ku radio nawe omukisa guganye kale uzaakite wateeka emikono gyabwe mu kifuba masimu ngalama nga kyakunoonya naye deliverance eyo obulumi bwagendera ddala ndoza bwe bataatigidde peyini eyo peyini yali amaanyi peyini yali amaanyi neera mu kusumulwa mukama kwe kuleeta omwami ngawulira ng'okaaba amaziga eyeye natwayetera ennaku eziwera n'omwezi nga nkaabuka nga buli wenzira mu maaso ge nga bwe nzijjukira nga I feel so bad nenenenya n'ebigambo bye nayogera mu kiseera ekyo nayogera bingi nenenya katonda nga bwatali feya nene mmala nenga mukama mbutuufu bwali yali nsobi yange nakkiriza obutagondera obutagobeere kigambo ky'obutakugondera nenkola nze nga bwe njagala nenva mu kkuba ettuufu netandika okublaminga ate nga gw'osigala oli katonda who is just ekigambo ekyo basingu nga tumaliriza nti bw'oba otambula obanga olina ebintu by'okola wuliriza nnyo mukama kyayogera yatambulanga nenga ebirooto biraga tebajja kubeera bonna bibala bivunze omukama akulaga ne lwakubanga tuggalawo amatu bw'oba oyagala omuntu oba toyagala kuwulira Katonda by'ayogera era weefuula n'atabimaba twagala akola byetwagala Okay. Naye kisembayo musamba kyenjagala kugamba mukama mwebaza nti olwaleero ebbanja lisasuddwa kuba namusuubiza nti wali nkolera ebyo byonna wali mpa obufumbo wendizaala omwana ndiwa obujulizi mu lujjudde lw'abantu nneebaza mukama kubanga mmanyi ensi yonna kati empulidde Katonda byankoledde era ekitiibwa kiddire mukama n'abalala basumululwe mu linnya lya Yesu. Basajja jja mwanguza fu omwami oli yamusonyiwa kasasaloni wamusonyiwa omwami ki namusonyiwa ate Katonda olowooza ayinza okuwa omuntu we nga totadde bikyafu byonna namusonyiwa nentereza omutima nenoonya kale ntambulira kati mu Katonda nentereza amakubo gange gonna Katonda kwe kunsumulula basengo nabo balina bye bayitamu
weekend tujja kuba tulimulira mu tajiri buli kimu neba abampa sente ebirabo abalebirabo nabibadiza abamu ne sente nazitola mu bulumi nenzibadiza bano abali ababadde abajjanga ne bakusanga abamu tebali balwadde nenga bali just bansanga ku mulimu gwange wenje ntambulidde ne bakwandi nje sente za nenzikwata zonna nenzibala nenzibawa. Yes. Na Zakaria yabikola yagamba ngenda basa so no kusinga nze. Saba sasula kusinga o but I wanted kulaka nti katwa nti malide kuluno. Nuza neye kwe kuvaya mu speed kwanga nze salwa wo wenatani ko kusaba. Tiyandu isa kalira singo baze ebintu yabandi bibalya. Mekana jafeteke mikono jome chifuru wadofu dekatondo kubo mulabi wanaitabanga kumulabi wa sitani ya mulabi wa fee ya gala kumalizange memeza fasude mugenyena naita gena kuchisobula gamba ayesu unakuruali unakuruali jamasugo mzikiza mutima kwangi mutula naka muakani mtindo kose jamanya gange mchitave chokufu ugawandike mchitave chokufu Walipo itabalonde Mero mkwame Kwebaza mkama Kubango ndoko de Kalisabila basingu Sala yigende ni basingu Wababadiba itambula mungu Mkama basinga Mkama katonda angetata Mkwebaza kwangu walero Uchitukiriza china sabi miyake Ejise mabiga Njimu saba singu wona mkama Abami nyewe mitima Mkama katonda itata nenga yateka blame yonna ku musajja yamumenya omutima obanga kiteka ku gwe nenga te mukama manyo yogera naffe n'otulabula nene tawulira otusasire obasonyiwe bonda mukama katweta nenga yira ku lwawe forgive o Lord era mukama nsaba katonda intata okutule byonna ebibadde bibasibye bade batambuza mweyo embeera banonyo obwakabaka obakomewo gy'oli bakutule kyonna ekibadde kibasibye nganze obwakimwe wanyamba ne bikutuka mukama n'onyamba ze kitiibwa kyo n'olabisa ekitiibwa kyo mu mikolo gyonna era nsaba kibatuukirireko mu bulamu bwabwe mu linnya lya Yesu Kristo tusabye amiina era amiina munzikirize nkomekereze wano sigadde ndi Juliet Jjuuko jjajja tusinkana olunaku olw'enkya ssaawa mukaaga zennyini ate ekiro lipitiddibwa mu ku ssaawa ttaano ez'ekiro mpaka ssaawa munaana mubeere bulungi wamu n'omuwanguzi waffe Amanya kami Yesu kwa grace kasule inamba sibula mwaka mawele na mwemu wangule Amen.